Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Ngabwe nabasuubiza abaana ba maama obutabalekerera nti buli kadde nja kubeerangawo nsobole okubatuusaako ebyo ebiba bitambula mu ggwanga lyattu Uganda bwepo neegolodde bwantoogo obwemmuli buffe ennyingo nze Deniyo wa BTN Media Beyond the Newsroom omukutu ogwasalawo okubeera nga gukuweereza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu speech n'ebigambo byayogedde Babi afukamidde n'amwebaza n'amugamba mwami wange weebale kubeera musajja omuvumu omusajja aterya ntama Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 68 ne noti 744 26 41 57 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkoowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Omusajja ataggwamu maanyi ne bwasanga ebisoomozebwa bitya n'asigala ng'atambula. David Lewis Rubongoya agamba nti ye bukyakula kutuuka awo talabanga mukulembeze alinga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ono nno takomyawo wokka wabula yeebazizza ne Honorable bali mwezo nsuubuga okuba nti musajja w'amaanyi nnyo nnyini ddala. Erinnya nze Deni tuli ku mukutu gwa Beyond the Newsroom njagala nkuwe ebibadde mu Kampala Central ate wali eri ku Aga Khan Grounds byonna nga bubitambudde nsobole okuba nga mbikutuusaako ate obenga obifuna nsikusaana obwombefu oba ekika ekyagulu vidiyo eno sooka ogimpere like bw'ogiwa like ejja kudduka emizinde mingi etuuke kulisa kino ate era mu ngeri y'emu njagala okusaba muganda wange gwa ndaba era ngoberera nti subscribinga ku mukutu guno osobole okuba nga ensonga zonna zitambula malerari sana malerari kabisa namna hivyo gwenga gwe mulundi gwo okusosola vidiyo zaffe njagala okusaba subscribing ku mukutu guno oleme kuba nga osubwa ensonga zonna nga bwe tuziteekayo. Njagala tutandikire wano. Njagala vidiyo zino leero tuziweeko obudde nga buwerako. Ngenda kukuwa vidiyo eno egenda twala eddakiika ezi ne tugiwulirize kuba ebiri muno bikulu. Tusimbudde. Yatandika wakati mu kunyigirizibwa okwo n'abagamba baganda bange nti mujja tulaba nga tunyinyibadde, mujja tulaba nga tuweddemu amaanyi, mujja tulaba nga tupoye, mujja na tulaba nga tukaba, naye nabagamba nti temugenda keera ku makya mutulabe nga tuwanise nga tuweddemu amaanyi. Olunaku lwa leero zibadde ennaku 111 okuva kampeyini ezo zatandika era tukyaliwo, tukyali 10, tetukyali solidi. Oluvannyuma lw'ezo ennaku tuganya okuwanika era tetugenda kuwanika. Mulabye byonna bye batukozeeko, batusindikidde buli gwe bamanyi asobola otupoyesa. Basindika poliisi netulemwa, ne basindika military netulemwa, ne basindika jati netulemwa, ne basindika SFC netulemwa, ne basindika n'aba prisons ne batulemwa, ne bagenda mu ghetto ne bajja buno obubbi bwabwe bwe bayita ghetto structure buno bukifeesi ne babusindika nabwo ne bwanyereka. Ekyo njagala kyongera okalaga baganda bange nti waggulu eyo waliyo Katonda. Era bw'oyimirira ku mazima Katonda ayimirira naawe era tewali kigenda kuwangula. Bonna tubayiseemu olunaku lwa leero tukyayimiridde ate tetugenda kupowa paka nga tutuuse mu Uganda empya. Kamera president waliwo omusana kamera eba inolaga dark oba okitegeera waliwo omusana lowooza olaba enjuba bangi basibiddwa, bangi batuziddwako obulabe, bangi battiddwa. Omusango gwabwe gagwa kuyimirira naffe. Omwana omuto gwe bayita Otim Joshua yatemulwa baamukuba paka we yafa netwali eggulu nga tugenza okampeyninga kubanga baali tebaagala tukampeyninge. Poliisi bwe yavaayo yagamba oyo omwana yabadde abba akasimu era ebyo byaggweeraawo. Bwe twali eyiganga muganda waffe gwe bayita Mesa Kyokero
bamukuba amasasi ku lwali yaffe Iganga ne bamutta nga talina musango ne bamulesa abaana 6 ne bannamwandu 3. Muze mulaba bye tuze tuyitamu. Bannaffe batandikirawo bawamba. Omwogezi waffe amyuka spokesperson waffe Comrade Alex Rice wa Mufumbiro bamukwata ne bamusiba ali mu komera. Akulira essomero lyaffe ery'obukulembeze Doreen Kaija bamukwata ne bamusiba ali mu komera. Muganda waffe gwe bayita bakawuma bonna babata n'abalala so bagenze bakwata abantu baffe nga naye akasembayo Ssaabakunzi waffe Buwembo Habibu. Baganda baffe abasukka 500 bali mu makomera awatali musango kubanga babatya. Mwabo mulimu ba Jamshidi Kavuma, mulimu ba Tabaale Ronald, mulimu Ziwa Robert, bangi 10 sobola basoma ne mbamalawo na kulwaliro. Ne bannayuganda batalina musango bangi bali mu malwaliro nga tebalina kyebakoze. Bangi mubalabye ne kweno lwale yennyini babakubye nga tewali musango gwe bakoze. Ebyo byonna babutiitizi bwa Museveni. Ye akakiiko ak'ebyokulonda akalina okubeera mu mitambo gy'okulonda kuno akakulemberwa mwami Byabakama ko ensonyi kazeeyambulira ddala. Mwami Byabakama naye yavaayo n'alaga nti awagira Museveni era akolera Museveni. Mwami Byabakama yeefuula atalaba kigenda mu maaso ng'amagye gawamba ebyokulonda. Kati mutabani wa Museveni yeefuula nti yayogerera akakiiko k'ebyokulonda. Kuno okulonda amagye gakuwamba naye tubakakasa bannayuganda tebagenda banyigira mu ttooke, bannayuganda bagenda kwenunula. Ugandans are gonna save themselves. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu the Ghetto Gladiator kukubiriza olunaku lugenda beera lwakuna ku makya kera bukezi saawemu ogenda otikinga ewali ambuleera bw'otyo oteekeko akabonero bw'oba tomanyi tikinga genda oteekemu ekinkumu ky'obwoti omala ojja onyigewo ate akapapula ako tetwagala okazingemu bwoti ekinkumu kyo kigende ewalala. Gweteekako katini nnyo bwoti w'otadde mu kabokisi ak'owambuleera bwoti nti yono gwolonze then bw'omaliriza ate munnange gikwate okalabe nga kakalaakalamukko kalindemukko kakaleekalemu katini osobole okubanga okakwata bwoti mu buwanvu okasuulemu. Just gwe kata bukwase no waggulu obenga azingako katini omale okasuulemu akaluluko kasobole okubeera nga kali valid. Ebyo nno njagadde okubibagamba. Naawe atiikinga bw'obanga ogenda tiikinga Kyagulanyi ate tosaza mu katumwani mu kasiba nti oba munyagwa nti ono naye azze tumalira ono naye simwagala oba Museveni simwagala. Gwe genda otiikinge butiikinze wali Kyagulanyi bwoti. Gwe yenna gwoba ogenda otiikinga genda oteekewo butesi katiikiko nga katini bwe kati naye nga kali visible nga kalabika ojjaba okoze ekyamakulu. Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitemba yogedde ebigambo bibadde bingi olunaku olwaleero bw'abadde mu Kampala Central. Era ubimu ku byo wasuuse n'atubulira kuba nti tewaliiwo kibakoleddwako kigenda kuba malamu maanyi bagenda sigala nga bagenda. Mbadde mu comment section zinga nsomera kaneeno singa waliwo alaba anyamba akasalemu w'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omuwagizi we Nakinku avuddeyo n'ategeeza ebigambo bino wammanga nti Kyagulanyi bane bw'oba oyogera ne President Kyagulanyi mugambe agende mu maaso, let him move forward. Aleme kulaba nti bino ebizibu ebiriwo nti binene nnyo wabula asigale ng'agenda mu maaso. Omwana anteredde ka comment yako mugundi namala n'akateeka na inbox yange. So bako obwo asobola abutuuse w'omukulembeze. Anyway, naye ebigambo bibadde binyuvu nnyo. Akugambye nti byonna mpawo na kimu kigenda kubanga kitumalamu maanyi. Be bawambye abafudde n'ebirala ebiringa bwe bityo. Kasookeeko wano ku David Lewis Lubongo ya Katini. Nkuna amasimu agasukka mu 10 oluusi ne gayingira 5 ng'abantu basaba akalulu ka President Kyagulanyi. Era tubasaba olunaku olwaleero n'olunaku lw'enkya mugende mu maaso mukuba amasimu. Mukubire abantu baffe bonna amasimu. Wakiri ebbanga erisigaddeyo kubirayo abantu 5 amasimu obasabe akalulu ka President era obasabe kakuuma. Ekirala olunaku lw'enkya mutambule mugende door to door mutukize abantu
mujukize abantu baffe ensonga egwa lwakuna abantu baffe bategeere ekyokukola. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abanampa akalulu kambalabe bannange. Kyawedde ddala bannange, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Lewis Lubongoya agamba nti ekyamazima amatuufu bannayuganda baagadde enkyukakyuka ne bakatagga era mbu ye yafuna essimu ezitaka wansi wa 1,500 olunaku era ng'essimu ezo zonna zimusaba kalulu ka mukulembeze Robert Kyagulanyi Center mu Mitembo. Agamba nti mweyongera okukolera ddala omulimu ogwo paka olunaku olw'enkya wabula ate n'okugenda kunju kunju. Emu ku ezo strategies Kyagulanyi mu kalulu kano atongoza ndowooza strategies nga 3 oba 4 ez'enjawulo. Omuli omwo yajjiranga abaana babakwata olwa ballets ne ovulo n'abagamba akati tufune flaga y'eggwanga era bateri be bakutte bwe baba nga babakutte batini. Compared ku kyaliwo ku uniform n'abali bambadde ovulo z'ekibiina kya NUP. N'amaliriza nga NRM eguze ba blogger bonna n'aleeta ak'okuba essimu kakati ataaka oluvuddewo n'abagamba kati kaseera kanju ku nju tunoonye akalulu ate akagenda okyusa eggwanga lyattu Uganda. Labadde ebigambo byayogedde ku bali bwezo Bobi omu ku bantu bw'aba nekyaliwe amumpika n'abaleetera okuba nga mumwagala lwampaka. Oliriza aliwo gwe nawulira ng'agezako omusole nti alina okugulu kumu oyinza omuyimirira mwoyo naye tebata omukulembeze ono Robert Kyagulanyi nebane ensi ezifugibwa ku bakulembeze abato mukikola mutya muyinza oba mutunyumirwako nga ffe tetumanyi kati ffe tugenza okukuloza ali bw'otegeera ng'era jjajja yatukulembera era nga mukadde mumaawe nze manyiro ga jjajja wange ewaka ne jjajja ebyo byali bya mirembe gyammwe ne naawe tuleke ffe katulye ku bulamu kino kyekiriwo n'ekiri mwe mwali ba PO box ne kati naffe ne ku email tuvuddewo n'agamba mwazina obulamu bw'aba president mwana badiga batunyumirwako abalina ba president abato. Anyway, Honorable Bobi Wine Nsubuga babwajudde mu style era Kyagulanyi n'addiza Alan Sewanyana obubaka nti gwali ogamba nti mulema una asamba akolaki asambira waggulu nga janzi era abawanika zibendera z'Amerika. Yes, muziwanika naye tulina kusooka kuwanika yaffe nga bannayu. Guno omulimu tulina kukola nga bannayu. Weewaawo ensi yonna yonna ekitunuulidde. Naye nze ndi lawyer. Mu mateeka batugamba he who wants justice must have clean hands. Bwe tuba twagala obwenkanya tulina okugamba kye tukayanira kino kyaffe. Muveeyo mulonde baana ba maama. Muveeyo mulonde. Tukyalina omukisa oba okyasobola okuba essimu bobano zikube n'enkya zikube ne ku lwokuna ne ku lwokusatu leero mande n'enkya zikube ku lwokubiri ne ku lwokusatu zikube ne ku lwokuna ku makya zikube naye ku lwokuna gula firimbi bogera ku majja gifuweere gwi kuwatuulire ati ne boolekeraawo nti ku lwokuna gula firimbi okola otya Anyway, Robert Kyagulanyi Center omanyi wabaddewo controversies nyingi ku internet wano. Muwanike flag ya America, muwanike ya Germany, Bungereza yatufuga gye muba muwanika, tuwanike ya Uganda. But raising a Ugandan flag just kabonera akasobola okwa-identifying ku bantu abalala bonna nti oli munnansi. Era ekimu ku byo kye kiraga kwe kwagala ensi yo. So mu kwagala ennyaffe Uganda n'okwagala okumununula, Robert Kyagulanyi Center mwagamba tusinga osoosowaza ennyo bendera y'eggwanga thani ez'abalala nabo bajja twegattako oluvannyuma mu mulimu guno ogw'okwenunula. N'agamba ye ng'omusajja munnamateeka ye yagasoma agamba nti oyo yenna anoonya obwenkanya alina okuba n'engalo nga nnyonjo.
tosobola bana ngalo nga ziddugala ate ng'oyagala obwenkanya. Kiki ekitegeeza nti tosobola noonya bwenkanya nga naawe engalo zo zennyini zijjuddemu omusaayi, wabula olina okujja mu okunoonya obwenkanya ng'engalo zo zitukula bwetteketeke oba tukutuku nga temuli yadde ka blood sport n'akamu yadde, okutali yadde kafunyiro oba ebbala, osobola ofuna obwenkanya. Bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo olunaku olwaliro. Ngenda bavuga no speed engeri yakadde gye katambudde, wuliriza wano. Museveni wali takyasobola kussa bulungi byonna yonna gye tubadde baganda bange mulabye bannayuganda oba bato oba bakulu oba bakyala oba baami oba bagagga oba baavu oba baasoma oba tebaasoma nga bonna bawanika bendera y'eggwanga nga bagyenyumiririzaamu. Era nsaba ekyo tekikoma kati, ekyo kigendere ddala mu maaso kubanga Katonda yakituwadde ng'ekirabo, oba oliawo kyekikubagiza ekisooka kyatuwadde mu kunyigirizibwa kuno. Lebodikyo baganda bange njagala nnyo okwebaza Katonda okuyita mu mbeera eno. Tugiyiseemu tutuuse wano ate tukyagenda mu maaso ate tetugenda kupowa. Ekyo kya bugagga nnyo. Kakati ndowooza mukiraba ti Museveni takyalwanyisa Kyagulanyi ng'omuntu. Museveni takyalwanyisa zi ovulo ze twambala emyufu. Museveni katakyatulwanyisa kakofiira kaffe kabereti. Kati Museveni alwana na bendera ya Uganda. Museveni alwana na bendera ya Uganda, alwana n'obumu bwa Uganda. Nabagamba eno gye tugendako operation egenda kubeera operation kulabisa. Museveni tumwambudde kati n'obukugunyu bulabika, takyalina kyasobola kweka. Bulijjo badigiteta balimba abantu. Digiteta ateekawo ekifaananyi n'abalowooza wakabi neyetuuma amanyanya neyetuuma Ssaabalwanyi neyetuuma ki naye nga gw'oli Ssaabalwanyi kiggwe. Abalimbalima nti genero ezo ngoye ezo decorationi. Tabatiisatiisa Museveni mulaba ng'omusajja ow'amaanyi naye munda mu ye mulimu kaddeemu akatiitiizi. Museveni azaabatiisatiisa, yatiisatiisa bajjajjaffe, n'atiisatiisa bataata baffe ne bamaama baffe, naye guno omulembe mulalamu. Guno omulembe tasobola kutiisatiisa kubanga tutunula mu maaso ne tumulaba. Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo agamba nti guno omulembe mulalamu egyo General Museveni z'ejjazzi yajoga, era ng'agamba nti bo si baakulinnyirwa mu mulyango baakubeera ng'ate beerwanako. Ebigambo bingi wabula kyenkusaba kye kimu kyokka nti kakkana nsobole obbikutemeratemera obeere ng'obitegeera. Tweyongereyo wano. So kino kye mukola baganda bange si kitono. Mugende mu maaso nga mukikola kuba naffe ge maanyi agatutambuza, ge mafuta agatutambuza. Ffenna awamu bannayuganda eno kampeyini tebadde ku muntu omu. Eyo ensonga lwaki nabagamba Museveni bulijjo kyakola agezaako eno ensonga bwe yali avuganya Dr. Besigye ng'ave kituteekamu ebyo ebintu bya Besigye temuyingira mu bintu bya Besigye ng'ayagala okwawula guno omulamwa ku bannayuganda. Kati bulijjo abagamba bino ebintu bya Kyagulanyi era yajja n'agamba gurupu ya Kyagulanyi nja kugimalawo. Ogiwulidde mumulaze nti eno si gurupu ya Kyagulanyi wabula eno gurupu y'abannayuganda abaagala ensi yaabwe. Okumala ebbanga lyonna tuze tubagamba ti guno omulamwa bwe mugutwala nga bannayuganda ne mugweddiza kaba kaweddemu. Ne bwakwata Kyagulanyi ne bwamusiba ne bwe bantuusaako ettemu baba tebakyasobola kustopinga eno revolution eyatandise. So tusobodde okiraga bannayuganda bonna eno kampeyini ya buli munnayuganda yenna, si ya ggwanga limu si ya ddiini emu. Eno kampeyini yakuzzaawo ekitiibwa kyaffe nga bannansi. Eno kampeyini ya bannayuganda kweyagalira mu ddembe lyabwe. Eno kampeyini ya Uganda empya.
bannange ensonga lwaki yonna yonna gye tuyita muzze mulaba abantu bamulaba abakyala ab'embuto nga badduka emisinde n'embuto zaabwe batuwagire. Ensonga lwaki mulabye abakyala nga baweesa obwana naye nga badduka emisinde, abalala nga balina eccupa zabalala nga balina kanula naye nga bajja batuwagire. Ensonga lwaki muze mulaba n'abalwadde abali ku bitanda nga bagamba mututeeke bweru ku luguudo, waki ne tujja n'akuyita wakiri akweko mu kifuba kuba akaama nga mulowooza baŋŋamba ki? Bagamba mwana waffe topowa tuli naawe okuta ebiroto byaffe. Ekyo kituzizaamu ennyo amaanyi basebo ne bannyabo, era ge mafuta agatutambuza agagenda maaso okututwala. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti yonna gy'ayiseeyo okwetooloola eggwanga Uganda abantu bali ku mulamwa gumu gwa nkyukakyuka, era nga kyebamugamba kiri kimu kyokka kya butaggwaamu maanyi kusigala nga bagenda mu maaso. Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti mulemereeko bino General Museveni azzenga atuzannya akazannyo ng'atulaga nti ebyobufuzi bye tulimu ebyobukulembeze nti byaddukatamu ebyo ebintu byabyesijje mu byesonyiwo bijja bassa n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Kumbe buno nno buvunaanyizibwa bweweetisse ku mutwe gw'eggwanga eddamba nga gwe olivunaanyizibwako nga munnansi. Tweyongereyo. So oyinza okuba nga oli wano nga weebuuza nti kati kyekiddako, kati tukole tutya mu mbeera eriwo Bobi, kyekiddako? Olugendo luno lutambulidde emyaka 5 bukyanga tuva mu 2021. Olugendo luno olw'Amwasanjala ate lwe tubaddeko olw'obulumi ennaku 111 kiki ekiddako ng'olaba amagye geetoolodde buli wamu. Kati Gaddafi Road bagisibye. Eno Gaddafi Road bano abantu obutaba na bwongo mu mutwe balina okumanya n'oluguudo baluyita Gaddafi Road lwa nsonga Gaddafi yajjanga kuno ng'avimba. Gaddafi yali alina amaanyi, Museveni taweza na kwota y'amaanyi Gaddafi bwe yalina. Gaddafi akyaliwo. Njagala mukimanye basebo ne bannyabo ti badikiteeta bagwa, badikiteeta bavaako, badikiteeta bagwa, badikiteeta bavaako. Sente nnyingi eziteekeddwawo okugezaako okwoza obwongo bw'abantu okubalaga nti ate kisoboka. Zirediyo zonna nnyingi tebakyankyaza na kunkyaza kuba bamanyi nja kugendayo bibagambe alaali mu nnyumba nga bwe biri. Bakontrolize abantu bangi, sente zirina okugula amalagala malwaliro bazisasudde abayimbi bayimba obuyimba obusuutana mukadde. Esente zirina okusasula abasawo oba ezirina okusasula abasomesa bali muziwa ababbi bajje beekolemu omulimu okuwuduwikinga abantu. Be bantu be bamu abayongeza data, be bamu abasalako intaneti, naye ate kubanga bamanyi guno omulembe gw'abavubuka sente z'omuwa omusolo ezirina okutereeza ensonga mu ggwanga bali muziwa babuloga basobole okujulisa Museveni kubanga Museveni takyalina kyasobola kugamba bantu kituufu. How lucky are we abatalya sente z'ababuloga kuba nandiridde kiruddo mulamba. Ebigambo bino Robert Kyagulanyi Ssentamu abyogedde mu lulimi Luganda. Nze Dede tuli ku BTN Media Beyond the News mbana bamama munzikirize mbatadde wano tusinkanenga Gludenax ayagadde lunaku lwa Monday naku zobweze 12 esigadde naku 2 zokka ogenda olonda mu kulembeza agenda okufuga kiri gy'oliyo okubeera ngo oyagala protecting against usigale n'ebyo byoyina bwe babwavu na butamiivu nga bwoyina essaawa olwaleero byoba okuuma osigaze wala bwe oyagala ofuna ku Uganda empya ebintu bikyukemuko obereko n'akasente mu nsawo, then you can go for a protest vote and you vote for the umbrella. Yes, if you're well off, it's better you protect it against, but if you feel like there is need for change, please go and take an umbrella. And Robert Kyagulanyi Ssentamu is the presidential candidate, Ali outstanding right now. Vote Kyagulanyi Ssentamu, tick and protect your vote. Do not move away from the polling station. Just take 20 meters from the polling area. Nzeddeni BTN Media Beyond the Newsroom. Mwagaliza byemunjagaliza tusinkanenga guludde naye akkiriza ku lwa Katonda n'ensi yange. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.